Atezo ensonga z'omukulu Jeno Yoweri Tibwabura Museveni okwolekera eggwanga eri Amerika zandibanga zirinyiddwamu eggere n'omukulu ono ayinza obutagenda olw'obusungu bannayuganda ate bwe baalaze nga balagira ddala nti talina kujja mu ggwanga lino naddala ng'atyoboola eddembe ery'omuntu wa wansi ku PROJOURN Media gwena gy'osinziira okuba ng'ate ku mukutu kuli tugamba nti vidiyo soka nojilikinga ate mwatono ojiwulira n'olyoka okomentinga endowooza yo nentumira ku baana abali wano mu kibuga Dubai nentumira ku baana abalala abali e Jordan abali e Saudi Arabia abali e Qatar abali mu Oman nembagamba nti kye mukola kyamanyi nnyo okubanga te ku mukutu kwe muli nsonga ziba za mawulire era ng'ate mwatu obutakulwisa yejjeno Yoweri Tibwabura Museveni eyandiye kuba mu lugendo lwe okwolekera eggwanga eri Amerika mu lukungana olwa US African Summit olutekeddwa omukulu nga ateera ye mukulembeze ow'eggwanga eri Amerika Joe Biden. Tibwabura ate mwatu yagenze n'agenda n'agwa mu mawulire nga bannayuganda n'abantu ab'enjawulo bateeseteese okwekalakaasa sinzigu nga mwatu bagamba ebya Tibwabura okujja mu lino eggwanga ate mwatu ngazze atyoboola eddembe ly'obuntu tetugenda genda kubikiriza akiri wabatuuse akwatibwe bukwatibwa naye nga ebyokujjambu atese teri agenda kubikiriza era bannayuganda batesetese massive demonstration nga 13 omwezi guno gwa December 2022 ng'era mwatu bagutesetese lwakulagira ddala Jeno Yoweri Tibwabura Museveni nti ate tebamwagalira ddala era nga basabye buli omu asobole okubanga abeerawo ne bayita abantu ab'enjawulo okuva mu North America basobole okubanga ate mwatu nabo mu lukungaana luno balubeeramu olubalage Tibwabura nti eyamwalula esiridde Tibwabura tanavaayo n'abantu be tebanavaayo wa comment mu nsonga zino olw'ensonga nti Tibwabura ye nga mwennyini olukungaana luno ayagala alubeeremu oluvannyuma lw'okumala emyaka etaano nga tebamuyita bamaze ebbanga nga tebakyamuyita kubanga ate lwenyigiramu kati tulinze tulabe ekigenda okuddirira naye nga bo bakombye kwerima era wano waliwo n'olupapula oluli mu UK olumanyiddwa nga passbulu luvuddeyo ne lugamba nti Uganda's Museveni doesn't deserve a seat at the US Africa Summit ndowooza owulira PROJOURN Media likinga commentinga era subscribing.